Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku lwo njagala tutunuulire gye bayita embaata. Embaata mu binyonyi byonna ekyasinze okuba n'entondo y'embaata. Njagala weetegereze embaata eno yasooka n'ebeera ng'ebiika mu nnyumba eyo gy'olaba. Bwe yatandika okubiika mu nnyumba n'wabaawo akwata ku magi gaayo n'egazira. Neefuna wedda ne yeekweka, yafuna we yeekweka nayo n'ebiikayo amagi 7 mulamba. Kati we twagalabye nga yagakweka wansi eyo ne twagala tugaggyeyo tufube tugiteera mu nnyumba ebeere ng'eyalula. Nayo we yategedde ntugakutteko kuba twagaggyeyo yagazize nago n'egavaako n'egaanira ddala okugaalula. Kati neefuna ate weebiika eggi ndoozi eryadde lisigaddemu nga lyabadde limu n'ebeera eyo ne yeekweka ne tugattako gano amalala geebadde yagaana n'egavaako gonna n'egaana okugaalula. Kati n'olwekyo kye bayita embaata kiyina entondo yagagaanye okugaalula yagavuddeko, eby'okwalula yabivuddeko. Kati n'olwekyo bw'obeera oyina embaata fuba okulaba nga tokwata ku magi gaayo, weebiise gireke weeba ekola ki, weeba eyalulira obwana obwo. Njagadde nkibalage embaata kye kintu ekyasinze okubeera n'entondo. Naddala obubaata buno obutono kuba yiyo egaanye okugaalula yagavuddeko olw'okuba nti twagakutteko ate nga tubadde tugakwasa kaveera nga tetugakwatako dayirekiti, naye yagaanye okugaalula. Ndowooza mugalaba, kyekyo kye njagadde obbalaga. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi, mweraba.